Kusiddwa eka nga ali Uganda eky'okuziika ndowooza abanaagenda okuziika era mujja kubanga mwongera okubeera nga mukwatagana omukyala Kadama's Voice ajja kugenda aziike atukiikirire nategeddeko dda nti agenda njogeddeko n'omukulu ndowooza SB4 naye angambye nti ayinza okugenda kitegeeza abagenda okugenda tujja kubeera nga tuwerako era bajja kuba batukiikirira eruyi eyo kanveeyo nno ate njagala kubeera nga anyaniriza ani njagala ani gundi Jordan Syndical Request ombuulire we tutuuse ku nsonga za Tasha mwebale nnyo n'abasonze bana esente za Tasha mwebale nnyo mwebale ddala muganda wafe oyo naye yeetaaga okubanga naye tumuzaayo tetuyinza kumuleka kubeera nga asigala mu friji yekka mukazi wattu oyo nedda naye tugenda kuyimirira wamu naye tubeere nga tumuzaayo so Syndical Request ombuulire we mutuuse then nange tulabe Syndical Request ombuulire tulabe then ndyoke ndeete n'omwami ono omulala waliwo omwami era eyafiira mu katanda ngenda kubambazanyira eddoboozi lya maama we oba ngenda kubambazanyira maama we mu mulabe bambi naye yeetaaga kuddizibwayo e Uganda ebitalo simanyi nakumanya mukama atusaasire naye ebitalo bisuse Jordan Syndical Request musindike request bane mumbuulire ensonga etuuseewa